Abemikwano mukama afe yebazibwe mukama yebale atutuusizza nateno lunaku lwaleero njagala kumuddiza ekitiibwa n'amatendo njagala kwebaza mukama olwa byonna by'atukoledde olw'ekisa kye ekingi ekitajjulukuka ekibeerawo buli kumakya ekitiibwa n'ettendo byonna byonna tubimuddiza mukama njagala kwebaza mukama ku lw'amawulire amalungi ge twawulidde ag'okuba nti nno ebizimbe ebyokusabirwamu byagguddwawo mukama mulungi era tumuddiza ekitiibwa n'amatendo ab'emikwano kibadde ekisa kya katonda kubanga ebintu byonna byaggalwawo ne tulowooza nti bannange kiki ekiddako byaggalwawo n'obulamu ne bubanga obuggaddwawo naye twebaza mukama kubanga tukyali balamu ate kati n'ebizimbe bizzeemu okubanga biggulwawo naye ate mukama mulungi nti nno ngeera Bible weeyogera nti ffe tuli yeekaalu ya mukama ffe tuli yeekaalu yeekaalu yasigala egenda mu maaso era y'ensonga lwaki tusigadde nga tetulina nnyonta olw'ekigambo kya katonda kubanga tusigadde nga tukigabana tukibuulira ate nga tukifuna ate nga tukigabana ffenna nga tukigabanira wamu era ekkanisa esigadde ebadde yasigala egenda mu maaso kale ekitiibwa n'ettendo tubimuddiza mukama atukuuma era akola ebyekisa buli lunaku obutakoowa ffenno tukuŋŋanira ku Battivale mu Battivale Theatre naye mu kiseera kino tujja kuba nga tubabuulira olunaku lwe tunaddamu okukola ki lwe tunaddamu okuba nti no tutandika kubanga ekifo kye tusabiramu si kyaffe tupangisa kipangise n'olw'ensonga eyo tukyalina okubaako bye tuteesaako n'enzikiriziganya then tulyoke tuggulewo era bwe tunaaba tuggulawo tujja babuulira nja kubanga mbabuulira kubanga tugendagenda mu maaso wano n'okubanga tukyagabana wano ekigambo n'okubabuulira wa we tutuuse na byonna ebinaddako oba ekinaddako kyonna tujja kubanga tukibabuulira wano peji yaffe era mbadde nkusaba buli lunaku obeere ng'otega otegenga obutakoowa wawo tugenda okukubuulirira what next naye mukama tumuddiza ekitiibwa n'amatendo kubanga kibadde kisa kya katonda tumuddiza ekitiibwa n'amatendo ab'emikwano njogedde ebigambo ebyo nga nkulinda ate nga era still nga nkulinda oyite ne bakwano baffe batwegatteko ku page nga nkulinda njogedde ebigambo ebyo nga nkulinda ng'era still nkulinda oyite bakwano baffe batwegatteko ku page nkugambye nti tugenda kubabuulira word of salvation bwetunaba tuzzeemu okuggulawo njakubanga mbabuulira olunaku lwetunaba tuzzeemu okuggulawo ekizimbe ekyokusabiramu naye kati muzina ennaku tujja kusigala nga tugabanira wano ekigambo kyaffe ku online paka lwe tuneetereeza kubanga tulina ebyokwetereeza mukama abampeera omukisa era abanjagalire naye era twebaze katonda omulamu taata omwesu gwa mukama taata tukusinza tukugulumiza era tukuwa ekitiibwa mukama tukwebaza olw'ekisa kyo ekingi tukwebaza mukama olw'omulimu omunene gw'okoze mu kanisa kabaka wa bakabaka era tukwebaza katonda affe olw'omulimu omunene mukama gw'okoze mu ggwanga lyaffe uganda olw'omulimu omunene gw'otukozeemu okusigala nga tugabana ekigambo kyo mukama kitange taata newankubadde ebizimbe byali byaggalwa naye kakati nga bigguddwa era still tukwebaza kabaka wa bakabaka kubanga kibadde kisa kyo okuba nti wano we tuli abadde katonda yennyini twetuva twongera okukoowoola ne tuongera okwowola omwoyo omutukuvu ne tusaba kabaka wa bakabaka ofuge kabaka wa bakabaka oyongere okwegulumiza katonda affe mukama era tukwaniriza n'olunaku lwaleero mukama tukwaniriza masekati gaffe mukama nga tugenda okugabana ekigambo kino mukama tusaba omwoyo omutukuvu atulungamye mu byonna atulungamye nga tukisoma atulungamye nga tukigabana atulungamye alungamye omukazi yenna abadde yabula alungamye omusajja abadde abuze alungamye obulamu bwaffe era atutereze mukama anyweze ebigere byaffe tuleme kusagasagana weebale katonda affe
webale kabaka waba kabaka era tuteke kanisa ya Kristo yonna mu Uganda kanisa ya Kristo ya Uganda mu mikono gyo mukama kanisa ya Kristo mukama kitange mu nsi yonna tuongere giteka mikono gyo mukama tusaba Katonda afo yongere ogirwanirira mukama kitange mukama kubanga waliwo ebibulago mukama kitange kati eteeka erijjanga ligamba nti one night prayer teziriyo mukama tusaba kabaka waba kabaka oyongere okukola tusaba mukama oyongere okukola tusaba Katonda afo oyongere okukola kabaka waba kabaka tusaba oyongere okuleetera ddala emirembe mu kanisa mu linnya lya Yesu oyongere ddala okuleeta emirembe mu Uganda yaffe oyongere okuleetera ddala emirembe mu nsi yonna mukama tusobole okubanga tukusinza mu mirembe oba misana oba kiro nga tusigale nga tukusinza ekitiibwa n'ettendo byonna bikuddire mulinnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu tusabye. Amina, amina. Mukama mulungi era mukama mwesigwa. Mukama mulungi, mukama mwesigwa. Nkugambye twebaza mukama olw'amawulire ago ge twawulidde. Ag'okuba nti nno ebizimbe biguddwawo. Naye ate tulina okweyongera okusaba. Okusaba Katonda ayongere okusumulula ekisa kye. Kubanga still bwogamba nti no night prayer tezijja kubeeramu ng'ate waliwo abantu ddala mu butuufu abatafuna budde ng'abantu nga basiba mu offices ne Saturday bakola nga tafuna budde naye n'agamba nti awa kiri njagenda mu night prayer ekiro naye ng'ate night prayer tezigenda kubeera nga zigenda mu maaso kwegamba tweyongera tulina okusaba ekituufu kiri nti tulina okwongera okusaba ku lw'omubiri gwa Kristo ate n'okuba nti nno Katonda asa kubanga Bayibuli egamba nti ajjulula ensozi ne zitamanya bw'azikwata n'azivunisa obusungu bwe avunika olusozi luno olwa korona kubanga korona yafuukira ddala lusozi akwata buli kimu akifunza akidibaga akikugamba akivulungavulunga bakati bw'olaba embeera eno ey'okuba nti nno abantu bali mitingibwa abantu nsanvu nga olaba ne mu kyaki kugamba ne obuweereza bwennyini osanga nga abayimbi aba ashers abaweereza abasumba basukka ne mu bantu ensanvu kati kati bwe tunaddira abaweereza bonna ne baggwayo ne tuddamu ne tuteekako n'abakkiriza kugamba abantu kugamba olabanga kizibu olabanga kikalubo kuba kati bwe banajja ku olw'okugeeti tubale ensanvu abala tubagambe muddeeyo kugamba byonna bizibu naye nga ekituufu kiri nti ate tulina okugondera amateeka geggwanga kubanga Bayibuli egamba nti mugonderenga abakulu ababatwala kugamba byonna bizibu ate nga n'obulamu nabwo bukulu nnyo kubanga nabwo obulamu ate obulamu bukulu awatali bulamu tewaliwo kigenda mu maaso kwegamba kye mbagambidde nti byonna byetaaga ekisa kya Katonda twetaaga okusaba twetaaga okuyimirira mu kusaba kwegamba Katonda avunika olusozi luno olwa COVID kubanga amazima gennyini olusozi lwafuka olusozi olusozi kugamba COVID yafuka olusozi kye kati y'ensonga lwaki tuli mukusagasagana ekkanisa eringanga eri mu kusagasagana kye mba njogera eri mu kusagasagana kwennyini kubanga nkugambye abantu bwe baba nsanvu nga be balina okutuulamu bayinza kuba baweereza bokka olw'abakkiriza tebajja kujja kubanga bw'otunuulira abaweereza bw'ogatta abayimbi n'ogatta aba ashers n'ogatta abasumba n'ogatta abaweereza bonna basuka mu nsanvu kati ekitegeeza ate abakkiriza banaakugamba bintu si byangu night prayer teziriiwo kugamba bintu si byangu naye nga ebuzibu bwonna we buvudde ndwadde kati tusabe Katonda ekimala tusabe Katonda avuunike olusozi luno olwa COVID kubanga lwe luleese obuzibu amazima lwe luleese obuzibu tusabe Katonda twongere okusaba Katonda ayongere okubaako kyakolawo
ayongere okubako kyakula otuddemu tusinze Katonda affe nga buli bwe twalinga nga bwe twasinzanga Mukama abampeere omukisa era abanjagalire kale tugenda gabana wano mu Yokana esula ya 11 tugenda maso n'okugabana mu Yokana esula ya 11 Yokana e John chapter 11 Yokana esula ya 11 mulimu omusajja ono bamuyita Lazaro. Lazaro yalina baganda be banyina babiri. Bible yino kanjisome. Yokana esula 11 sikulabye bw'ogiwandiika. Yokana esula ya 11 tugenda tandikira ano kulinyirira olusooka kwe tugenda okutandikira. John chapter 11 egamba bweti awo waliwo omuntu eyali omulwadde Lazaro ow'e Bethania mu mbuga Mariamu ne Martha muganda we mwe baali. Mariamu oyo eyasiiga Mukama waffe amafuta n'amutaanya ebigere n'enviiri ze ye yali mwannyina wa Lazaro eyali afudde. Awo bannyina abo ne bamutumira nga bagamba nti, Mukama waffe, laba gw'oyagala alwadde. Naye Yesu n'awulira n'agamba nti, obulwadde buno si bwa kufa, wabula olw'ekitiibwa kya Katonda, omwana wa Katonda abe n'ekitiibwa olw'obwo. Olw'okutaano, naye Yesu yayagala maliza ne muganda we ne Lazaro. Awo bwe yawulira ng'alwadde n'ayosaamu nate ennaku bbiri mu kifo kye yalimu. Ate n'alyoka agamba abayigirizwa nti, tuddeyo e Buyudaaya. Abayigirizwa ne bamugamba nti, Labbi, kaakano Abayudaaya baali basala amagezi okukukuba amayinja, ate gy'obodda? Yesu n'addamu nti, essaawa ez'emisana si ze 12. Omuntu bw'atambula emisana teyeesittala, kubanga alaba omusana ogw'ensi eno. Naye omuntu bw'atambula ekiro yeesittala, kubanga omusana teguli mu ye. Yayogera bw'ati n'alyoka agamba nti, mukwano gwaffe Lazaro yeebase, naye ŋŋenda okumuzuukusa. Awo abayigirizwa ne bamugamba nti, Mukama waffe, oba yeebase anaazuukuka? Naye Yesu yayogera ku kufa kwe, naye bo ne balowooza nti ayogera kukwebaka okw'otulo. Awo Yesu n'alyoka ababuulira lwatu nti, Lazaro afudde, naye neesiimye ku lwammwe kubanga saaliyo, mulyoke mukkirize. Naye ŋŋenda gy'ali. Awo Tomasi ayitibwa Didumo n'agamba abayigirizwa banne nti, naffe tugende tufiire wamu naye olw'17 ndutuuseeko. Olw'17 awo Yesu bwe yatuuka n'asanga nga yaakamala ennaku 4-5. Naye Bethania yali kumpi ne Yerusalemu nga sitadio baze mailo 15. Abayudaaya bangi baali bazze eri Maliza ne Mariamu okumukubagiza olw'amwannyinaabwe. Awo Maliza bwe yawulira nga Yesu ajja n'agenda okumusisinkana, naye Mariamu n'asigala mu nju. Awo Maliza n'agamba Yesu nti, Mukama wange, singa wali wano mwannyinaze teyandifudde, era kaakano mmanyi nga byonna by'onoosaba Katonda n'abiwulira. Yesu n'amugamba nti, mwannyoko ajja kuzuukira. Maliza n'amugamba nti, mmanyi nti alizuukira ku kuzuukira kw'olunaku olw'enkomerera. Yesu n'amugamba nti, nze kuzuukira n'obulamu. Akkiriza nze newankubadde ng'afudde aliba mulamu.
nabuli muntu munali muli nabuli muntu mulamu akiriza nze talifa emirembe n'emirembe. Namubuza nti okkiriza ekyo? Yesu n'abuuza Maliza nti okkiriza ekyo? Namugamba nti weewaawo mukama wange, nze nzikiriza nga gwe Kristo omwana wa Katonda eyajja mu nsi. Bwe yamala okwogera bw'ati n'agenda n'ayita muganda we Maliyamu kyama n'amugamba nti omuyigirizwa azze akuyita. Naye bwe yawulira n'agolokoka mangu n'ajja gy'ali. Yesu yali tannaba kutuuka mu mbuga naye ng'akyali wala Maliza kye yamusangamu ekifo kiri. Awo Abayudaaya abaali naye mu nnyumba nga bamukubagiza bwe baawulira Maliyamu ng'ayimiridde mangu okufuluma ne bamugoberera nga balowooza nti agenda ku ntaana okukaabira eyo. Awo Maliyamu bwe yatuuka Yesu gy'ali n'agwa ku bigere bye n'amugamba nti mukama wange, singa wali wano mwannyinaze teyandifudde. Awo Yesu n'amulaba ng'akaaba n'Abayudaaya abazze naye nga bakaaba n'asinda mu mwoyo ne yeeraliikirira. N'abagamba nti mwamuteeka wa? Ne bamugamba nti mukama waffe jangu olabe. Yesu n'akaaba amaziga. Awo Abayudaaya ne balowooza nti laba bw'abadde amwagala. Naye abamu ne boogera nti omuntu ono eyazibula amaaso ga muzibe w'amaaso teyayinza kulobera ono kufa. Awo Yesu bwe yasinda nate munda mu ye n'atuuka ku ntaana yali mpuku ng'eteekeddwako ejjinja kungulu. Yesu n'abagamba nti mujjeewo ejjinja. Maliza mwannyina w'oli eyafa n'amugamba nti mukama wange, kaakano awunya kubanga yakamala ennaku nnya. Yesu n'amugamba nti sikugambye nti bw'onokkiriza onoolaba ekitiibwa kya Katonda? Awo ne bamuggyako ejjinja. Yesu n'ayimusa amaaso ge waggulu n'ayogera nti Kitange nkwebaza kubanga wampulira, nange namanya ng'ompulira bulijjo. Naye njogera ku lw'ekibiina ekinneetoolodde bakkirize nga gwe wantuma. Bwe yamala okwogera bw'ati n'ayogerera waggulu n'eddoboozi ddene nti Laazaalo fuluma ojje. Eyali afudde n'afuluma ng'azingiddwa mu mabugo n'emikono amagulu n'emikono n'ekiremba nga kisibiddwa ku maaso ge. Yesu n'abagamba nti mumusumulule mumuleke agende. Awo bangi ab'omu Bayudaaya abajja ewa Maliyamu ne balaba ky'akoze ne bakkiriza. Naye abamu ne bagenda eri Abafalisaayo ne bababuulira Yesu by'akoze. Mukama mulungi, Katonda affe mwesigwa, Mukama Kitange Taata omwesigwa, twongera okukoowoola, twongera okusaba Katonda affe Omwoyo Omutukuvu ayongere otulungamya nga tugabana ekigambo kino Mukama, abeeko by'azuukiza, abeereko abakazi, abeereko abasajja abaali baziikibwa nga baziikibwa n'amalogo, baziikibwa n'ebisiraani, nga baziikibwa n'ebikoligo, nga baziikibwa n'amabanja. Mukama obeeko abakazi n'abasajja bojjayo obasumulule era obawe eddembe, basumululwe era babeere n'eddembe nga Laazaalo bwe yasumululwa, nga bwe walagira nti Laazaalo asumululwe era bamuleke agende. Mukama obeeko abakazi b'osumulula, obeeko abasajja b'osumulula babeere n'eddembe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu nsabye. Amiina. Kabaka wa bakabaka mulungi era mwesigwa. Bayibuli egambye nti omusajja Laazaalo yali mukwano gwa Mukama waffe Yesu.
era bannyina bwe baali batuma baamutumira ne bamugamba nti mukwano gwo gw'oyagala ennyo afudde, mukwano gwo gw'oyagala ennyo alwadde anaatera okufa. Tebaamutumira nti afudde, baamugamba nti anaatera okufa, ali bubi nnyo anaatera okufa. Yesu Mukama waffe n'abagamba nti, n'abagamba abaali baleese amawulire, n'abagamba nti muddeeyo mubagambe nti obulwadde bwalwadde si bwakufa, wabula erinnya lya Mukama ligulumizibwe. Era bwe batyo ne baleeta amawulire, naye bo ne basigala nga bakyali mu mbeera eri ey'obulwadde obwo obutawona. Era omusajja olukakkana nga afudde, era bwe yafa Yesu yakimanya. Namala n'agamba abayigirizwa be nti mukimanyi nti mukwano gwaffe yeebase. Newankubadde nga amawulire ag'okufa kwa Lazaalo gaamutuukako, naye yasigala nga takyusizza kigambo kye. Tegwegamba nga munda mu ye agamba nti yeebase bwebasi, kubanga ayina okuzuukira, kubanga ayina emirimu gy'ayina okukola, ayina obuvunaanyizibwa bw'ayina okukola ki? Okutuukiriza. N'atuuka, bwe yatuuka Mathayo yasooka omulengera. Bwe yamulengera Mathayo n'adduka n'amugamba, Mukama wange singa wali wano mwannyinaze teyandifudde. Mukama waffe n'amuddamu n'amugamba mwannyoko, agenda kuzuukira mwannyoko. Confidently agenda kuzuukira ko Martha nti yenze nkimanyi, kubanga baatusomesa edda mu ddiini nti tulizuukira n'oluyimba tuluyimba tulizuukira. Naye Mukama waffe n'amugamba nti nze kuzuukira era nze bulamu, na buli eyafiira mu nze agenda kubeera mulamu, agenda kuzuukira. N'omuntu yenna akkiriza nze talifa, wabula agenda kubeera mulamu. N'amubuuza nti ekyo kikkiriza? Martha n'agamba owaayi nkikkiriza. Naye n'asigalera sitiru ng'akyabuusabuusa. Omanyi tugenda nitusoma ekigambo kya Katonda ne tukibuusabuusa. Simanyi lwaki ekigambo kya Katonda tukisoma ne tukibuusabuusa nti tekijja kukola. Naye ate bw'osoma ekigambo kugamba bw'owulira amawulire Sitaani oba bw'owulira obwama bwa Sitaani, ate obwo n'obutwala nga bukulu nnyo, n'obeera ng'obuyimbirira anti baagamba ewaffe tetulizimba, anti baagamba ewaffe tuli babisiraani, anti baagamba ewaffe tewabeera kufumbirwa, anti baagamba ewaffe ffewaffe tetukulaakulana, munnanga anti baagamba tewaffe ekikolimo kye kitambuliramu, anti baagamba nti waliwo jjajjaffe eyatukolimira, anti baagamba. Naye nga gwe tokimanyi nti Bayibuli egamba nti teri ddogo eri Isirayiri ate teri bulaguzi eri Yakobo. Oli Isirayiri wa Mukama. Ekyo kyerabidde nti wasenga ono nanyini bulamu era nanyini kuzuukira. Kakati oyimba nnyo amawulire amafu agafudde. Okimanyi nti amawulire abantu bangi abagala okutambuza amawulire agafudde. Amawulire ag'okufa gatambula. Gatambula n'ogawulirira ku kyalo ekirala, nabo ne bagongerayo n'ogawulira ku kyalo ekirala, kwegamba nga amawulire ag'okufa gatambula nnyo, naye amawulire ag'okuzuukira simanyi lwaki tegatambula. Amawulire gano ag'ekigambo kya Katonda, kubanga kino ekigambo Bible gamba it is good news. Mawulire malungi. Kakati amawulire ag'okufa gaali gatambudde nnyo, era Abayudaaya bangi baali bavudde gye bavudde nga bazze okukubagiza Martha ne Maliyamu muganda we olwa Lazaalo, olw'okufa kwa Lazaalo
gali gabatuseko nyo nkugambye amawulira amabigadduka nyo nawe kenyini agwe galiko oyagala nyo gatambuza oboya kwegama bambi nze sikunenya kubanga ebisere ebisinga omuntu agatambuza nga anonya sympathy anonya musasira naye abantu bolowoza nti bagenda kusasira ate babera mukusekerera busekerezi abalala bakuba kalyonso bagamba otyo naye kakituuke kakirabe otyo nabo kabakirabe otyo bamugobye ku mulimu tye bamugobye ku mulimu munanga wawulidde gundi bamugobye ku mulimu nabo kabakirabe naye katuleke waka abadde atuyitiriddeko nnyo bwe bati abantu bwe boogera omubuulidde ng'olowooza nti agenda kusaasira naye ng'ate ye awulira ssanyu munda mu ye akola ne pate akola ne pate kakirabe kakituukeko kakifuneko gamba ebintu ebifaanagana bwe bityo ate abantu aboogera bwe batyo bambi oba tolina nakyo wali omukozi sigamba nti oba wali omukozi ekintu kyonna oba tolina kyo wali omukozi naye ng'awulira ayagala nnyo ekifudde kitukutuukeko ng'ayagala nnyo ekifudde kikutuukeko kati bw'otunuulira abantu bano Martha ne Mariam ne Lazaro embeera yatuuka ku baana abawala Martha ne Mariam ekyokuba nti baafiirwa mwannyinaabwe kyakuŋŋaanya abeefuula nti ba sympathizers bakuŋŋaana nnyo okujja okusaasira kati mubajja okusaasira ate baali baagala amawulire ago galeme kukyuka era bayibe egamba nti bano abayudaaya olwanamu etaano n'ana mu mukaaga bagamba nti awo bangi ab'omu buyudaaya abajja ewa Mariyamu ne balaba kyakoze ne bamukkiriza naye abamu ku bo ne bagenda eri abafalisaayo ne babuulira Yesu byakoze kwegamba abamu ku bo beba abajja nga bazze kuba kalyonso nti amawulire ago galyose ne gabeerako mu nnyumba ya Martha ne Mariyamu anti bulijjo beewaana nti balina Yesu era abalala bagamba nti sya oyo eyazuukiza eyazibula amaaso ga muzibe lwaki teyasobola kulobera ono okufa kwegamba abakuŋŋaana abakuŋŋaana betulaba nti no oba betulowooza nti bazze tusaasira abamu baba bazze kusunga abalala babeera bazze kusala misango abalala bazze kwegamba buli omu ayina opiniyoni ye okusinziira ku embeera yo bw'agiraba kati ab'emikwano Yesu yekka y'asobola okutegeera embeera yo era yekka y'asobola okuba nti no okutegeera obulumi bw'oyitamu n'okuba nti asindira wamu naawe y'asobola okutegeera obulumi bw'oyitamu kubanga bayibuli egamba nti Katonda affe akebera mitima awulira alaba okusinda kw'oyitamu nga bakugobye ku mulimu alaba okusinda kw'oyitamu nga ofiiriddwa omwana alaba okusinda kw'oyitamu ng'ofiiriddwa emmaali alaba okusinda kw'oyitamu nga waliwo ebiganye nga waliwo ebyesibye nga waliwo ebyekyanze nga waliwo ebyekise mu makubo go Yesu yekka y'akisobola okitegeera era oyo olw'okuba nti yekuzuukira era ye bulamu newankubadde nga waliwo ky'olaba naye waliwo omulokozi waliwo eyazuukira olw'okuba nti yazuukira takyogera bwogezi mukama waffe ekimusanyusaako takyogera bwogezi nti ye bulamu era yekuzuukira wabula ate naye yazuukira n'aviira ddala mu ntaana kugamba omuntu ayogera kyali era ogendereranga nnyo omuntu ayogera n'otegeera kyali osobola okukitegeerera mu bigambo bye byabeera ayogera era kyogolanga bayibuli tugamba nti tuwogere bitono
Kubanga bw'oyogera ebingi mu lufulube lw'ebigambo omwo mwennyini mwemuva omuntu n'akusoma n'ategera nti gundi okusinziira bw'ayogera bw'ati ali bw'ati ne bw'ati ne bw'ati. Era omuntu ow'omutima omubi bamutegerera ku bigambo bye. Omuntu yenna ow'omutima nga mubi nga muvundu bamutegerera ku bigambo bye. Wakati era n'ow'omutima omulungi naye era bamutegerera ku bigambo bye. Kubanga ekijjula mu mutima, Bible egamba nti ekijjula mu mutima akamwa kye kafulumya. Kati ebigambo ebyo byonna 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 biba bivudde ku mutima, ku ntowo y'omutima, ku mutima, mutima mwe bibeera bivudde ne byolyoka bifuluma mu kamwa. Kati omuntu yenna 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 okutegeera omutima gwo. Era omuntu n'agamba naye gundi oyo alina omutima omubi, gundi oyo alina omutima omubi, oba gundi oyo alina omutima omulungi, aba asinzidde ku bigambo ebikuvaamu. Kale ebigambo byofulumya. Kati bw'otunuulira Abayudaaya bano mu ssuula y'ekkumi n'emu olunyiriri olw'abiri olunyiriri olw'ana mu omukaaga, mu ssuula y'ekkumi n'emu olunyiriri olw'ana mu omukaaga, Bayibuli egamba nti naye abamu ne bagenda ne babuulira Abafalisaayo Yesu ky'akoze, kubanga baali tebaagala. Kati gwe mutima gwabwe. Kati bw'otunuulira bano abadduka ne babuulira Abafalisaayo Yesu ky'akoze, nga tebakimanyi nti Yesu buli kigambo kyonna, buli kintu kyonna Yesu kye yakolanga, Abafalisaayo baanyiiganga. Kubanga Yesu yakolanga ebyamagero, yasanganga abafiiriddwa n'azuukiza omufu, n'asanga omuzibe w'amaaso n'amuzibula amaaso, n'asanga aliko ensimbu n'amuwonya, n'asanga ayina ebbango n'amuwonya, n'asanga yasanga bonna kwegamba abaali deformed, abaali batya bonna n'abasumula. Naye buli mawulire ago bwe gaagwanga mu matu gabano abaki Abafalisaayo, nga banyiiga, nga beeyongera okusala amagezi, engeri gye banaamutta, engeri gye banaamuggyawo, kubanga amawulire kagamba gaabasukkako buli kye yakolanga kyabanyiizanga. Kakati bano abaatwala amawulire ddala, bano abaatwala amawulire ddala ddala baalina mutima ki? Baalina mutima ki ku Laazaalo? Era baalina mutima ki mu nnyumba ya ba Martha? Kiki kye baali balina? Kwegamba mbeera ki gye baali bawulira? Kubanga abandi badde bagamba nti leka tuselebureetingire wamu nti mukwano gwaffe Laazaalo azuukidde, tusanyukire wamu, tujagulize wamu, tuwere wamu obujulizi, tukole pate. Badduka buddusi ne bagenda okuloopa n'okubuulira Abafalisaayo ebibaddewo eno. Okitegeera? Kati kyekyo kyekugambira nti buli muntu akuŋŋaana tolowoozanga nti ali ku lulwo, oba buli muntu gw'ogenda okubuulira tolowoozanga nti ali ku lulwo. Okitegeera? Nkugambye abalala obabuulira nti baakugobye ku mulimu, n'akuba kalyonso n'agamba kiwedde, n'agamba kyekyo. Oyinza n'okuba ng'omubuulira nti baakugobye ku mulimu nga bulijjo yeye essaala gy'akola ki? Yeye essaala yennyini gy'asaba, obanga kyekyo kyennyini ky'abadde ayagala kikutuukeko. Kati ab'emikwano, embeera yo gibuulirenga Yesu. Yesu mubuulirenga embeera yo. Embeera ezimu zisanyusa bantu, kwegamba ezitubaako amaziga, omuntu bw'akutunuulira n'alaba ng'amaziga ogakaaba asanyuka, abamu basanyuka, abamu tebali ku lwaffe. Ate bwe toli mwana wa kwegamba toli mwana wa Katonda, toli Katonda kutegeera omuntu ky'alowooza, tosobola kebera mutima. Kubanga omuntu asobola kuba ng'ali wano aseka, ng'ali wano aseka naye nga ng'ali wano akusekera naye nga munda omutima gwe mubi, nga munda alina ekisaala ekibi ky'akusabira. Okitegeera? Nga munda agamba kyekyo kalyonso, leka kitumutuukeko. Kubanga kati abantu abadduka bennyini okugenda okugamba Abafalisaayo be bano abaali bazze okkuma olumbe. Era Bayibuli egamba nti Maliyamu yali yeetooloddwa
yali yetoloddwa abayudaayo abayudaaya nga bazzo kungubaga era Yesu we yatuukira yasanga bali mukuba miranga bali bakuba miranga nga bazze kulumbe olumbe lwa Lazaalo bali mukuba miranga bagamba woowe yaye Lazaalo wagenze muto achali muto achali muto benyini be bali bakuba miranga naye ate benyini be bamu bemwe mwavamu abadduka kuba Bible gami wano mwaliwo ebibinja bibiri mulimu abalaba ekyamagere kikoleddwa ne balokoka ne bakyuka ne mubeeramu ekibinja ekirala kyo bwe baalaba nti Lazaalo akoze eki Lazaalo azuukidde ne badduka ne babuulira baki abafalisaayo kati abantu bonna si babi era abantu bonna tolowooza nti tebakwagaliza naye ate ggwe tosobola kubakebera mutima tosobola kubakebera mutima tosobola kumanya ani akwagaliza ani atakwagaliza wabula kibeera kisa kya Katonda kati embeerayo gikwato gibuulirenga Katonda gikwato gibuulirenga Katonda naye tuyira amawulire amalungi nti newankubadde kubanga Bible gamenti awo Yesu n'amugamba nti nze kuzuukira n'obulamu akkirizanze newankubadde nga afudde Yesu agamba mu 25 mu Yokaane sura 11 olwa 25:26 lwengenda okusimbako nnyo essira agamba nti Yesu n'amugamba nti nze kuzuukira n'obulamu akkiriza nze newankubadde nga afudde ab'emikwano newankubadde nga waaliwo ebiriwo newankubadde nga waliwo ebibaddewo newankubadde nga waliwo amawulire ge wali owulidde ku bulamu bwo naye Bible egamba nti akkiriza Yesu newankubadde nga afudde aliba mulamu newankubadde nga kyekyo kye ngambira nti newankubadde nga waliwo by'olaba ebitakusanyusa newankubadde nga bakugobye ku mulimu newankubadde nga waliwo bye wasuubudde byakusaze newankubadde nga amawulire g'owulira si malungi naye kasitokkiriza mukama waffe Yesu newankubadde nga ebyo byonna byonna biriwo ogenda kuzuukira mu linnya lya Yesu agenda kuzuukiza ebibyo ebyafa newankubadde nga medical doctor yakugambye nti amajiigo tegakyasobola gakaddiwa gw'amajiigo gakaddiye tokyasobola kufuna lubuto newankubadde nga bo abasawo boogedde bwe batyo naye Yesu agamba nti nze bulamu akkiriza gw'okkiriza ki okkiriza Bible gamba nti yagamba nti nze bulamu ate nze kuzuukira asobola okukwata amagi ago ge bakugambye nti gaafa gakaddiwa n'agazaamu obulamu gw'olowooza Sara yazaalira ku myaka emeka gw'olowooza Elizabeth yazaalira ku myaka emeka gusoko tunulie gambe soko la besala yazalira ku myaka emeka abasawo we bandi badde bakwekebejja Sara mukyala wa Ibrahim bandi badde babawa report esingo obubi bandi badde bababuulira ne bakola report ne basaininga ekisaininga ekinene ne bateka mu kistampu ekinene ne bagamba nti ono nabaana w'ono tachaddamu kuzaala bandi badde bateekamu ne bagamba nti amajigo ono makadde bwabanga enkanyanya zimuli ku mubiri ate amagi makadde nnyo tegakyasobola kuzaala era abasawo bebamu si be bagamba nti omuntu bwagenda bwalekerawo ogenda mupiizi oba bwagenda mu menopause aba takyasobola kuzaala oloza Sara yali akyagenda kweja emyaka yaitye yagenda dda mu menopause naye newankubadde nga yali yagenda dda mu menopause yazaala omwana ow'obulenzi kati kyagambira nti newankubadde nga waliwo ekiriwo newankubadde nga waliwo ky'owulidde bawo oyina amawulire g'owulidde kubanga amatu galiwo okuwulira
Amatu gali wakuulida. Naye bw'owulira bw'oti ng'olina omwoyo wa Mukama munda. Omwoyo wa Mukama asengejja. Omwoyo wa Mukama yakuyamba. N'osengejja. Biki by'olina okutwala ne by'otalina kutwala. Kati Yesu agamba omuwala ono Martha. N'amugamba nti newankubadde nga waliwo okufa. Newankubadde nga Lazaro mwamuziika emyaka ennaku nyingi. Naye nze bulamu ate nze kuzuukira. Na buli muntu akkiriza nze newankubadde ng'afudde aliba mulamu. Na buli muntu omulamu akkiriza nze talifa emirembe n'emirembe. N'amugamba okikkiriza ekyo. Okikkiriza ekyo. N'amubuuza nti ekyo okikkiriza. Martha n'amugamba nti weewaawo Mukama wange nze nzikiriza nga ggwe Kristo omwana wa Katonda ajja mu nsi. Bwe yamala okwogera yamugamba nti weewaawo nzikiriza nti ggwe Kristo omwana wa Katonda ajja mu nsi. Kakati Martha naye yeewuunyisa. Yesu amubuuza kirala, amubuuza nti okkiriza nti nze bulamu. Martha ate naye aleetawo n'agamba nti nzikiriza nga ggwe Kristo omwana wa Katonda ajja mu nsi. Kati waliwo ekibuuzo awo, okkiriza nti Kristo omwana wa Katonda ajja mu nsi ayina purpose emuleeta. Kubanga papasi ya Yesu yamuleeta kwe kunoonya n'okulokola ekyo ekyabula. Papasi ya Yesu yamuleeta kwe kuzuukiza ebyafa. Era Bayibuli egamba bweti mu bikolwa by'abatume essuula ya kumi olunyiriri lwa 3:8. Mu bikolwa by'abatume essuula 10 olunyiriri lwa 3:8 egamba bweti, The Book of Acts chapter 10 verse 38 egamba bweti, Yesu omunazaalesi Katonda bwe yamufuka akamafuta. Kubanga yajja, ulira, Katonda bwe yamufuka akamafuta n'omwoyo omutukuvu n'amaanyi eyatambula nganga akola bulungi ng'awonya bonna abajogebwa nga sitaani, kubanga Katonda yali naye. Yatambulanga ng'akola bulungi ng'awonya bonna abaliko ejjogo lya sitaani. Kati Kristo, olw'okuba nti Kristo, era nga Martha bw'agambye nti weewaawo Mukama wange nzikiriza nga ggwe Kristo. Kristo kitegeeza amafuta oba omuntu aliko amafuta ye Kristo. Kati amafuta gano agali ku Kristo, agali ku Yesu geegana ag'okutambula ng'akola bulungi, ng'awonya bonna abaliko ejjogo lya sitaani. Kubanga Katonda yali amaze omwanointinga yamukwata ng'omwana we, n'amwanointinga n'amuwa amafuta ag'okuzuukira, n'amuwa amafuta ag'obulamu. Kubanga bw'otunuulira omukazi, mulimu omukazi mu Bayibuli muno, mulimu omukazi eyali yakola ki? Mulimu omukazi eyali yakamala emyaka 12 ng'akulukuta bukulukusi. Bayibuli egamba nti yatengejja eri abasawo ba medical doctors, yatengejja buli kimu n'akiwaayo, yawaayo buli kamu ke yali alina. Naye Bayibuli egamba nti nebigaana, nebirema byonna, buli kimu nekirema. Naye omukazi olwakkiriza n'agamba nti kati olwaleero nzikiriza bukkiriza, sigenda kugamba Mukama wange Yesu nti nina ekikulukuto nedda, wabula bwe nnaakoma obukomi ku kyambalo kye, ekyambalo kye kyokka, bwe kiba nga omusajja ono alina amafuta na buli kimukoonako kyonna kiriko amafuta, n'asalawo n'agamba ngenda kukoma bukomi ku kyambalo, era bwe nnaakikomako nja kusumululwa.
Ono mukazi na janga kirizanchi okwolwo. Ate kwa kuva wonga sumurudwa. Abalala wona baliwo, abo buvuyo bona bona baliwo, abo lugambo bona baliwo, aba reporter baliwo, abazo ku reportinga bichi byakoze kwolwo lunaku era agenda wa era Bible gamba kwolwo mukazi ono w'ekikulukuto yamusisinkana nga alina gyalaga nga bamunonye nti waliwo mwana wa Yairo eyali omukulu w'ekkunganiro. Omukulu w'ekkunganiro yali afiridwa omwana. Umano wabu wala, yari afude nga yari 12 years. Na ye, tata we Yairo, ya muleke wakanga tanda baku fana ye nga alimu azirise, nga alimu koma. Naduka na gamba kangendewa uwa mulokozi, ono. Bulamu, era kuzukira, mutegeze nsonga zo mwana wangi. Naduka, boya musisinka na namugambo mwana wangi, alimu bi, anatero kufa. Aba chamubu, nilabu ati. Na abe nyumba ye na wane baje ne wamu gamba muigirizu wa mleketo mteganyo. Omwana amazokufa. Ya amangu wago. Mukama wafe na gamba ya ilo. Nti gwekiriza bukiriza. Nti omwana wagenda kuba mulamu. Gari ya mauli de gebale eta. Mukama wafe Yesu teyagagula. Yaga ulira. Chechuche gambi na chulira. Na yolo kumanti oino moyo mtukufu. Omoyo mtukufu ajja kuyamba okusengeja. Yagawulira ne Yairo n'agawulira naye Yesu teyagatwala kubanga yayina omwoyo munda mu ye agamba nti yeye bulamu era yeye kuzukira era yalina omunda mu ye omwoyo okukkiriza okugamba nti newankubadde omwana oli afudde naye agenda kubeera mulamu era ogenda okukakana nga agambye Yairo tugende ne bagenda baba bakyagenda. Baba bachi agenda mukubo, omukazi w'ekikulu kuto namusisinkana. Namusisinkana nga oli alina mission gy'agenda kagenda kuzukiza mwana wa Yairo. Ono omukazi n'agamba nti munange mission yeno gy'ono gy'agenda te nze sibadde mu program naye bwe nakoma obukomi ku kyambalo kye. Omukazi nga alina okukkiriza okugamba nti bwe nakoma obukomi ku kyambalo kye yali yawulira dda amawulire. Yali yawulira dda amawulire n'agawulira aba medical doctors baani bonna baamugamba ebikulukuto tebiwona. Era mwalimu n'etteeka mu Isirayiri nti omuntu yenna omugenge oba omuntu yenna yenna atali mulongoofu yaani. Omukyala atali mulongoofu nga yali mu periods takkiriziwa n'okuyingira yadde okukoma obukomi ku bantu oba abantu omukoonako kati ye yajja kyama n'agamba emyaka 12 myaka 12 nga nkulukuta amawulire gonna bagangambye naye nga omukazi ono munda mu ye ayina amawulire ayina okukkiriza okugamba nti newankubadde nga amawulire bagangambye naye ate waliwo Yesu. Waliwo Yesu, waliwo bulamu, ate waliwo kuzukira. Era kye yakola n'ateega. N'abateega we bayita. Bwe baatuukawo, ye kye yakola kyali kimu. N'akwata bukwasi ku lukugiro, yakwata na bukwasi ku kakugiro bw'ati, ku kyambalo kya Yesu. Amangu ago, bulamu, kuzukira. Amaanyi ge ne galabika. Omukazi Bible gamba nti nawonerawo ate ne Yesu n'akiwulira nga waliwo ekibaddewo naye kubanga bw'okkiriza mubeera connected n'oyo gw'okkiriza. Bw'okkiriza nkugambye bw'okkiriza wabeera n'okukkiriza mubeera connected n'oyo gw'okkiriza kyobola nti bano abakkiririza mu lubaale era obalaba babeera connected tebasenya mannyo tebasanyirira nviiri tebambala ngatto bambala mbugo bamba tebanaaba bambala ebigoye ebikutufu babeera kwegamba babeera fane bali awo kubanga lubaale tasenya, lubaale tanaaba, lubaale bwomu kwegamba lubaale n'obwongo bwe tebuliimu lwa nsonga bwe baba bamutwalira biri ebinusu biri ebyedda ebirimu n'ebituli
byo yebya alita sente kama lubale taina plan chovulanga ne bana abamukiriza mute babera na plan yelabo babera bwe batyo eh kakati omuntu gwokiriza mubera connected kati omukazi ono olwakiriza nti olwafuna okukiriza nti ngenda kukoma bukomi kuchambalo kya mukama wange Yesu amani eh negava mukama afe Yesu negamuyingiramu negamusumulula era Yesu namanyirawo kubanga waliwo spiritual connection yao waliwo spiritual connection abemikwano tukirize tusobola connectinga na amani gana gokuzukira obwo kitegere kyo lwache gamba tukirize tusobola okukonnectinga n'amaanyi tusobola okukonnectinga ne mukama waffe Yesu tusobola okukonnectinga ne bulamu ate ne kuzuukira kubanga ne wankubadde nga wabeerawo ebiriwo naye olwokuba nti tuli connected ekigambo ekyo kiryose ne kijja mwe mwogera nti abo bafuna emirimu kubanga bali connected emirimu gy'ennaku zino giri gya connection oli mwana wani connection connection kati gwe bwone connect bwonoofuwa kula ntino oli connected ne mukama waffe Yesu ate kigenda kuyitirira nnyo kigenda oli connected n'omwoyo omutukuvu byonna byonna bye boogera bijja kubaawo naye olwokuba nti oli connected n'omwoyo omutukuvu omwoyo omutukuvu omwoyo wa mukama ayina akasengejja ayina akasunsula akasobola okusunsula ebikugasa ebitakugasa ne bivaamu asobola okukonnectinga kugamba asobola okuyamba kugamba nobera connected kugamba nakuyamba okusunsula ebikugasa nebi kugamba nebwoba oyogera bwogezi omwoyo wa mukama nga olina omwoyo wa mukama akuyamba n'osunsula bigambo ki byogenda okwogera nebwoba ng'ogenda mu meeting ogenda kucheyalinga meeting omwoyo wa mukama nakuyamba n'osunsula ebigambo byogenda okwogera omuntu nagana naye omuntu oyo alina amagezi omuntu oyo alina amagezi naye nga si magezi gwe ffe tetulina amagezi naye omwoyo wa mukama olwokuba nti tubeera connected connected connection nkulu nnyo osabanga nnyo mukama nobeera connected n'omwoyo we osabanga nnyo katonda nobeera connected n'omwoyo we n'omwoyo we n'omwoyo wa mukama okitegeera kati omukazi oli omukazi ono owe eyamala mu kikulu kuta emyaka 12 emyaka gyali mingi naye newankubadde nga emyaka egyo gyali mingi nnyo omukazi olwokuba nti yakkiriza okukkiriza kuleeta connection ne mukama waffe Yesu kugamba kuzimba ne mukama waffe Yesu kuzimba kati amaanyi muli negatandika okukola ki negatandika okulabika kyovulanga mukama waffe agambe nti Yesu n'amugamba nti nze kuzuukira n'obulamu akkiriza nze akkiriza okukkiriza okwo okukkiriza nti akkiriza nze newankubadde ng'afudde era kino njagala nkikutegeze nti okukkiriza Laazaalo kwe yalina kwamuyamba nnyo okubeera connected ne mukama waffe Yesu okukkiriza Laazaalo kwe yayina kwamuyamba nnyo nnyo okubeera connected ne mukama waffe Yesu kubanga nze nkakasa nti ekiseera kyatuuka newankubadde nga Laazaalo yali tasobola kwogera naye munda muye ateekwa okuba nga yalina okukkiriza gwe ate bafu bameka be mwawuliramu ekyo ekiseera abaazuukira bafu bameka abaazuukira naye ono olwokuba nti yalina okukkiriza mu mukama waffe Yesu enkwatagana eno yaliwo era Yesu yali gye yali n'agamba nti Laazaalo yeebase Laazaalo yeebase naye ngenda mmuzuukusa abayigirizwa be ne bagamba nti bw'aba yeebase ajja kuzuukira ajja kuzuukuka mukama waffe n'abagamba nti afudde Laazaalo afudde lweba kyekyo kimu kugamba yalina okwogera olulimi lwe bategeera yalina okwogera olulimi olubangwira naye nga ye mu butuufu akimanyi nti Laazaalo agenda kuzuukuka
era bwe yatuuka yababuuza mwamuteekawa. Lazaro yasigala awulira connection yenu yasigalawo newankubadde nga bamuteeka mu ntaana, era Bible egambye nti yayita omulundi gumu namugamba Lazaro fuluma, Lazaro n'afuluma. Enkwatagana eyo omwoyo oyo okukkiriza okwo kwaliwo, okukkiriza okwo kwaliwo, okwo okukkiriza kwayogerako nti omuntu yenna ne bw'aba afudde naye ng'alina okukkiriza aliba mulamu. Kati ab'emikwano ebikwetoolodde birabika ng'ebyafa. Waliwo ebyafa munda mu ggwe, waliwo amawulire ag'okufa agakuleeteddwa. Naye lekerawo okuggwamu amaanyi bw'onooba ng'okyakkiriza, newankubadde ng'amawulire ogawulidde ogenda kuddamu obulamu. Amawulire ago gagenda kuddamu obulamu, ogenda kuddamu, bigenda kukyuka. Katonda waffe ye bulamu ate ye kuzuukira. Ye bulamu, tetulinga abatalina buyambi. Obuyambi bwaffe, amaanyi gaffe gali mu Mulokozi, gali mu bulamu, gali mu kuzuukira. Tayogera ng'atakimanyi. Yesu tayogera ng'atakimanyi nti waliwo obulamu, waliwo okuzuukira. Ekyo tayogera ng'atakimanyi kubanga naye yennyini yaliko ng'afudde ate n'abeera mulamu, ate missioni n'azuukizibwa, ate nga missioni eyamuleeta, missioni eyamuleeta. Bible egambye nti Katonda affe bwe yamufukaako amafuta n'amaanyi n'omwoyo omutukuvuulira amafuta amaanyi n'omwoyo omutukuvu, ebintu bisatu, amafuta amaanyi n'omwoyo omutukuvu. Bayibe gamba nti n'atambula ng'akola bulungi ng'awonya bonna abajogebwa nga sitaani kubanga Katonda yali wamu naye. Buli lw'obeerako amafuta amaanyi n'omwoyo omutukuvu obeera oli connected ne Katonda, oba ojjudde okukkiriza. Tosobola kubeera na mafuta na maanyi na mwoyo omutukuvu nga tolina kukkiriza. Butereevu kasita obeera n'ebyo ebisatu, olwo oba okonekitinze, oba okonekitinze amafuta amaanyi omwoyo wa Mukama, omwoyo omutukuvu oba okonekitinze. Y'ensonga lwaki tukowola nnyo tugamba Mukama twambaza omwoyo omutukuvu, twambaza omwoyo wa Mukama. Leka omwoyo wa Mukama ajja atekinge over, ajja akontrolinge service, kubanga fenga ffe tetuyina, temuli kitiibwa munda muffe, temuli magezi, amagezi gaffe temuli mu kitiibwa. Naye omwoyo wa Mukama bw'abeerawo, bw'abeeramu, omwoyo wa Mukama bw'ajja n'awamba, n'awamba omwoyo omutukuvu, ebibadde bifudde biddamu obulamu, ebibadde byaddiba bitundibwa, ebibadde byakyankalana bibeeramu obulamu, omuntu n'addamu essuubi. Bayibuli egamba nti omusajja Yesu bwe yatuuka ku ntaana ya Lazaalo n'abuuza n'abagamba nti mujje, yasooka babuuza nti mwamuteekawa, mwamuteekawa, teyagamba nti mwamuziikawa. Kubanga ye yali akimanyi nti Lazaalo tafudde, yeebase bwebase. Bo bano abaali bamulaba baali balaba Lazaalo yafudde, naye nga ye Yesu Mukama waffe amanyi nti Lazaalo yeebase bwebase. Era bwe yatuuka yababuuza mwamuteekawa, teyabuuza nti mwamuziikawa. Bassebo ne bannyabo waliwo enjawulo wakati w'okuteekebwa n'okuziikibwa. Bamu yababuuza mwamuteekawa, ne bamulagirira ne bakkirira, n'abagamba mujjeeko ejjinja kubanga ejjinja liteekebwa ku bafu, ejjinja liteekebwa ku bafu teriteekebwa ku beebase. N'abagamba mumujjeeko ejjinja, ne bajjawo ejjinja. Naye bifo nga tebannaba kujjawo ejjinja, mwannyina n'amugamba nti omusajja awunya kati. Mwannyina yali amanyi embeera za bulijjo zeezo, omuntu bw'afa ne bamuziika abatandise okuwunya. Naye nga Yesu yagamba nti omusajja yeebase bwebase teyafudde,
Abe mikwano bulina kunsiba mbagamba ensibwe ngabwe kulaba egulusibwe likulaba egulusibwe likulaba ense inabwe kulaba eh ensi yobwetu bwe kulaba nabasomera nembagamba wali muichi mu yobu yobu esula ya 14 olunyiriri ndozo kuva kulwo musambu paka kulwo mwenda bayibega matino wali wesubi ngomutimwe gutemebwa guliro kanate bayibega manti ekikolo kyagwo kinzo okubanga kifiira munsi ekikolo kinzo okubanga kifiira munsi ensi ngeraba ekikolo kifudde ensi eina bweraba ebyayo naye eggulu lirina bwe liraba ebyayo nalyo nkugambye ensi nga bwekulaba eggulu si bwe likulaba bayibega manti ekikolo kiyinza okubanga kifiiridde ku nsi naye munda mu ttaka mulimu akaloosa akaloosa akamazzi akaloosa ak'omwoyo ab'emikwano oyinza okubanga olinawe wafiira ab'emikwano oyinza okubanga waliwo ebyakuziika waliwo ekyakuteekebwako waliwo ekyakuzza emabega ekyakulemesa ekyakugobesa waliwo kyonna kyonna ekyakulumbagana ensi kati ekulaba ng'atakyagasa naye olw'okukkiriza olw'akaloosa ak'okukkiriza olw'akaloosa ak'omwoyo wa mukama atuula munda mu ggwe olw'akaloosa olwa Yesu Kristo ono gwe wakkiriza atambula ng'akola bulungi ng'aliko amafuta agokola obulungi bwonna abaliko ejjogo lya sitaani olwakaloosa ako ogenda kuzuukira mu linnya lya Yesu ogenda kuzuukira eyawambibwa bayibegamba nti eyawambibwa eyagobebwa agenda kuzuukira ab'emikwano kino soogeranga agamba nti no nkuzaamu kubanga ebiseera ebisinga ogamba wabula omukazi oyo ayogera atubuulira ebigambo ebituzzaamu obulamu ebituzzaamu amaanyi ebituzzaamu amaanyi yambala okukkiriza ne bw'onoddamu amaanyi naye nga gwe tolina kukkiriza munda mu ggwe nze nyinza okuba nga nkupika ebigambo bino by'ogamba ebikuzzaamu amaanyi naye gwe bw'onooba tolina kukkiriza nga toli connected nga tokonnectinze na mwoyo wa mukama ebigambo bino bye nkubuulira mbanga amala obudde mbanga amala obudde singa ebigambo bino binaakusanga nga tolina kukkiriza mbanga amala obudde mbanga amala obudde singa mbikugamba ne nkugamba nti Yesu mukama waffe ye bulamu ate ye kuzuukira ne nkutegeeza nti ono bulamu era kuzuukira agenda kuzuukiza naye bw'oba nga tokkiriza mbanga akumalira obudde mbanga akumalira singa tokkiriza yambala okukkiriza ebigambo bino bireme kuleka kyekimu kubanga bw'onooyambala okukkiriza wenaakugamba nti mukama waffe yagaba omukisa naawe n'ogamba kyekyo ŋŋenda kukola kubanga niko omukisa gwa mukama ogutalina buyinike ogenda kulaba omukisa naye ate bwenaakugamba nti mukama waffe agaba omukisa naawe n'oddeeri nti newankubadde ng'abyogera bizzaamu obulamu bambi bizzaamu amaanyi naye munange ffe waffe ekika kyaffe nanti munnange ekika oyo yayogera bw'atyo kubanga tamanyi kika kyaffe munnange ekika kyaffe munnange nanti ekika kyaffe anti kyekiri kye naggambye nti abantu bagulumiza nnyo ebifu baagala nnyo ebifudde okusinga okuwulira ebigambo ebizzaamu obulamu nkugambye newankubadde ng'ekika kyammwe kirimu kufiirwa kirimu kufa simanya kirimu temwanjula simanya temufumbirwa simanya tewabeera kuzaala simanya tewabeera kino simanya mwasiraana oba mwakola mutya bayibuli egambye nti Yesu n'agamba nti nze kuzuukira n'obulamu akkiriza nze akkiriza Yesu yes okkiriza ki whose report do you believe ayogera mu Isaya 5:3 nti mawulire gaani gokkiriza whose report do you believe kuli kubanga nkugambye ripooti zonna zigenda kujja naye ripooti kijja okkiriza okkiriza ono kuzuukira oba okkiriza sitaani
Obo kilizabi ripoti biyo ulidebi wa ulido kuwa mubika. Ate chika munange, ate bakula bakubuli lila. Anti munange wane wafe munange. Anti munange chino nechino nechino. Anti munange chino nechino nechino. E bimyo na wabi ulida da. Biakola maulide. Biakola anja ulochimu ulamubo. Katikiliza Yesu aleto ulamu ulamubo. Ikiliza Yesu akole anja ulo. Yeah? Kilizo mulokozi. Akole njawulo. Abe mikwano, sigenda kusuka wawo. Obudde bwaffe bwebo. Sigenda kusuka wawo. Mukama mulungi. Era mukama mwesugwa. Nabagambye ne kuntandikwa. Nembagamba nti nno. Tugenda kubabuulira. Tugenda kubabuulira. Ebizimbe byagguddwawo. Ne tugenda kati. Tugenda tandika okola enteekateeka. Okuba nti nja babuulira. Olunaku lwe tunatandika okusaba. Okugenda mu bizimbe naye nga tugenda kusigala nga tukyagabanira wano nga tukyagabanira wano ekigambo kya Katonda kubanga ebintu bino biri tricky nkugambye nti abaweereza bokka basuka mu bantu ensanvu abaweereza bokka basuka mu bantu ensanvu kakati simanyi bwe tugenda kukikola abasigadde tugenda basibiranga ku geti tubagambe temuyingira tugenda kikola tukyakugamba kikyalimu Chicharimu okusomozebwa kunji. Okusomozebwa kuchari kunji. Kati yensonga lwaki mbagama. Nti nja kubabu ulira. Chichicho tunaba tusazeo. Nente kateka zonanga wazinaba. Noruna kule tunatandika. Mukama bampero mukisa. Eraba njagalide. Mbade nkusawa guayagala okulokoka. Okwate mchifuba wano. Okirize Yesu omulokoziwo. No mkono gogu teke wakulu. Gama nti ayi Yesu wangu. Mkweba ziza. Olona kuruwa lero. Mkwebaziza. Uluwe chigambo chempulide. Techinde seche chimu. Era chilesu okuzukira munda muze. Kati mukama wado umtima gwange. Nga sika kidua. Okuwebu wabutu kilivu. Era nja tulanti ndoko se. Mkusaba amanya gange. Oga simu le mbita wabi abagena mgeyena. Oga teke mchitavo ichogulamu. Era kuruna kululingo oita abantu. Oita abana bo mukama. Nga nange mwendi. Webale mukama, webale Yesu. Amen. Kale bobango yogedde ebigambo ebyo yatudde ebigambo ebyo mukama akumpere omukisa. Kati nkusaba, oteeka emikono gyo mu bbanga, nkusabire. Katonda omulungi taata omwesigwa mukama, mulinnye Yesu Kristo omwana Katonda omulamu, taata nkwebaza olw'abaana bo ab'obuwala n'ab'obulenzi abasazeewo okulokoka abawadde Yesu omulokozi Kristo okuba omulokozi waabwe. Mukama nkusaba omwoyo wa mukama abalungamye. Nafe mukama abaya tuledda. Fena tulungamye kabaka wa bakabaka. Tuleme kuserera, tuleme kugwa. Nkusaba kabaka wa bakabaka. Omwoyo wa mukama aleto obuwanguzi. Aleto kuzukira munda mufe. Mulinnye Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Azukize byonna ebyafa. Azukize abakazi abafiirwa ebyabwe. Azukiza abasajja abafiirwa ebyabwe. Abeereko byazukiza mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Aleeta obulamu, aleeta obulokozi, aleeta obujulizi. Mukama ateme kubo atali kubo. Abeeka amakubo gazukiza mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Azukize omukisa gw'abasuubuzi. Azukize omukisa gw'abagenda mu mawanga ag'enjawulo. Okunonya ensimbi ademu osaininga contract mulinnye Yesu Kristo mwana Katonda omulamu gwa ayafiiriddwa omulimu era yafiirwa edda omulimu Katonda ademu akuwe omulimu omujja ogusasula obulungi n'okusinga gwe wafiirwa mulinnye Yesu Kristo mwana Katonda omulamu Katonda azukize ebibyo mukama omulungi azukize n'abaana wo odemu ozaale ku baana b'obuwala n'abaana b'obulenzi naawe gwe atazaalangako naye nga bagamba nti tolizaala Katonda azukize n'abaana oyo azukize amajago odemu ozaale mulinnye Yesu Kristo omwana Katonda omulamu azukize omukisa gwo akuzukize gwe yateekebwako ekiyinja eyateekebwako eddogo eyateekebwako ebisiraani eyateekebwako ebikoligo eyateekebwako rejection tubiragira okufa
mulinyere Yesu Kristo mana akatonda omulamu mukama akuzukize akuvireyo akutemere ku atali kubo akulage ebyekisa akukulembere akukowole akuite gye wakuziika mulinyere Yesu Kristo mana akatonda omulamu akuje gye bakuziika gye bakuteeka ke kiyinja gye bakuteeka ke kisirani gye bakuteekera ke kikoligo katonda akikujjeko amanyi g'omwoyo omutukuvu amanyi ga katonda gabeeko omukazi gwe gazuukiza gabeeko omusajja gwe gazuukiza gagebeeko amakubo ge gazuukiza gabeeko emikisa gye gazuukiza gabeeko connection gye gazuukiza mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu mukama akuddemu akonekitinge akukonekitinge n'abantu ab'omugaso akukonekitinge n'abantu ab'omugaso abagenda okukwata ku mukono oddemu obulamu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu akusumulule asumulule ebigere byo asumulule emikono gyo nga bwe yasumulula Laazaalo nga bwe yalagira Laazaalo n'asumululwa nawe mukama akusumulule enjegere zikubadde ku mikono ezibadde ku bigere zonna tuziragira okufa n'okuyiika n'okuzikirira n'okwokebwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu akutule ekibadde kikugoberera ekigoberera finances zo tukiragira okufa tukiragira okwokebwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu ekikutira amawulire ekikutira amawulire amalungi tukiragira kife ekikwekiikamu ekyekika mirimu gyo ekyebyo ebibaluwa amawulire amabi ripooti embi determination letter tubiragira bife mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu mukama connectinge oddemu okole oddemu olabe omukisa oddemu ozimbe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu Katonda afanunule ettaka lyo anunule ettaka lyo lyeribaddemu enkaayana lyebagamba nti bakuguza mpewo Katonda omulamu abiyingiremu alumiriza abakuguza ettaka lyo liddemu mikono gyo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu anunule bye wafiirwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu anunule omukisa gwo anunule ebibyo byonna Katonda akutemere kubo awatali kubo akulage ebyekisa akugulire bwenzigi olabe omukono gwa Katonda mu nsene y'abalamu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu taata weyongere okulabisibwa yoyongere okulabisibwa mukama ng'osumulula amaanyi ag'okuzuukira gakke mu bakazi abawuliriza gakke mu basajja abawuliriza wabeerewo obulamu wabeerewo ebizuukira weebale mukama weebale Yesu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tusabye amiina ekisa kya mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Ayi Katonda n'okusekimuka omwoyo omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo amiina amiina era nkoola omusaayi gwa Yesu gutubikkeko gutwetoloole era gusumulule amaanyi ag'okuzuukira mu linnya lya Yesu Kristo nsabye amen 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 mukama mulungi era mukama mwesigwa amaanyi ge gonsigadde bampita pasatedi nalusa bugingo nga nvira mu Word of Salvation Ministries International nabagambye nti tugenda kubanga tubabulya programu zonna nga bwe zinaabeera nga tumaze okutandika nga tumaze okweteekateeka nga engeri gye tunaatandikamu okuba nti tukuŋŋaanira awamu mukama abampeera omukisa era abanjagalire bye.